Mukulikeyo mu kikonde bannange. Naye nze gwe mulaba munnammwe sinnafuna mirembe olubuto lunnuma. Bannange mwepangire ku bantu be musobola. Bakubye omusajja bino byolya bakubye omusajja n'afuuwa n'okufuuwa kyabadde wali. Nga buli ngumi piu, buli ngumi piu, buli ngumi piu. Yamba bannange ono yazze mu bikonde oba yazze kutusamika. Bakubye ekisajja. Era bana emibiri gye bawagirenga bwereere. Omusajja yatuuse okusaba liifali nti tetuyinza kukomya kikonde kino. Omusajja yafubutusa emisindo kufubutuka mulingi ng'akasajja kamufuukidde ekizibu. Mama! Nakula bino omusajja bwadduka n'amabina. Buli ngumi gye baba piu, piu, buli piu. Ne tutuuka n'okuva wali kulingi tweyongere emabega ag'ekimundu buli ngumi pyu mugenda ne mugejja enkoko eyo ne mugattako omuka gwa esi n'olyoka ozimbagatana n'olowooza nti omanye ebikonde baali apulukusiza munaasonyiwa naye zimbabulire kyatutuuseko gw'olaba nze ngenda ku medication njakulaba dokita tetuyinza kujja n'otufuuyirafuuyira otyo maama nyabo fanye mama waliwo engumi gye baba bi ey'omuka ku mayuga ago sinakabinagaka ekikonde kino yambala kiraba ekikonde kye twagenze okulaba omukka ne guba ng'omukka nga tulinga abagenze mu minyampuluku sosho buli ngumi gye bapu munaasonyiwa naye munenze mulabe badokita ababadde mu kikonde kino kubanze ngenda eri musawo kati